Ebyokwerinda bibadde binywevu ku kitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu ekya Kampala mukadde nga waliwo okutya nti wabaddewo abasuubirwa okulumba omuzikiti. Buli abadde ayingira abadde asooka kwazibwa ab'ebyokwerinda. Era ya butiitiizi. Fenna tukkirize tugande tunoonya ssente. Security ebadde teyeetaagisa waneeno. Baliisa Abasiraamu ne baleka ne bajja mu muzikiti ne tusondera ensonga eno. Kubanga ensonga kkooti ogisalawo nga bwe yagisazeewo. Mu bufunzi obusobozi baabadde tebalina. Ky'okulaba emizikiti gyatwaliddwa ku nnyondo. Bwe tuvudde wano ku wankaaki ne tuyingira mu muzikiti era ng'okusaala kugenze bulungi. Oluvannyuma lw'okusaala akiikirira disitulikiti y'Eronge ku lukiiko olw'Obuyisiraamu olukulu Haji Abdu Kiyimba asituse n'akuba takbiru era wano ebivubuka bikawuula tebimulonzeza ne bimuyikira era ne bamufulumya nga ne Nabugisi mufungize. Bakiraba kifeesi bamukuba okutuuka okumufulumya wabweru w'omuzikiti nga wano poliisi we mukwatidde n'emuteeka ku kabangali kayo mpaka ku poliisi. Abamu ku Bayisiraamu bavumiridde ekikolwa eky'okubakubira mu muzikiti omuli n'okukuba ttiya gaasi mu muzikiti okuleeta bakifeesi songa ensonga gye babaddeko y'Abayisiraamu obukwata ku muzikiti gwabwe. Enkulu kusa amaziga ku mutima ng'ebintu bye baatukolerera bajjajjaffe nga bisaanyiziddwawo abantu ab'olubatu neffe kye twagala kintu kiri ekyo. Nze mbabuli Abasiraamu kye tuliko kiri ekyo tulinze ennyondo efembayo. Kiki kye bakola wano? Wano eno balakisi oba masiri oba kitebe kya Busiraamu? So mufti tukusaba vaayo otunyonyole. Masiri yaffe tuyimiriddwa n'ebintu byaffe busa biyimiriddwa. So tulekera ebintu byobuzaabuzanga abantu. Social media tulaba ebintu ku mawulire tulaba kkooti yasazeewo kino ne bannanyini abali mu management tebafunangayo olunaku n'olu ne batugaba bannaaye ebintu by'Obusiraamu biri bulungi biri mu mikono mituufu. Ekyapa kiri wano era kisoma wano ne kino. Mama Katonda alawebale mutuwa alawebale tuwa Kiyimba. Omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Ashraf Ziwa Muvawala agambye nti Kiyimba waliwo abamukozesa abaagala okwonoona Obuyisiraamu kyokka n'agumya Abayisiraamu nti ensonga zonna zakolebwako. Kiyimba tebasoma nayo, they are illiterate, ate bamafia. That is how they live. That is what we expected from him. Kiyimba is a mafia. And he is one of the agents of mafias in Kampala. Every person knows him. Kiyimba teyasoma, Kiyimba si munaddiini, Kiyimba mufere. That is how he lives. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirano Patrick Onyango aliko byatulambululidde. Bataano nga bakutte mu muzikiti ya William Street, babiri eri mu Old Kampala, kati toto zonna bali musanvu.
wamani oba wamani yemani werinya ye haji chiyumba wansanji abamba mmanyinga meya wasanji ali meya wasanji babagudeko musango wa inciting violence batanso kola ku file yabwe okubajja ko statement ne okuandika statement kuva kuba jurisi bali wana ku CPS Kampala bonda abali bakuteri ku Old Kampala ne ku William bonda bali wana CPS Kampala. Na yetu wakala kukubiliza Abasiraamu mbabereba kakamu. Kati singa waluo wuna badi waluo ye mulugunya kusonge na weri waluo makubwa matufu jiba inzo kuyita